Endoveso. Ndaba mukaaga nzifudde fama. Ekintu ky'omusiki. Endoveso. Tugenda mu Ndoveso tusibwa kuba naffe haba 7 up. Hello Nyabu. Hello. Nze bampita mukunja wa BTFM mu Ndoveso wano mu program sisimuka ku macha. Kale Nyabu nawe jebale. Kale. Kakati tabo obuzibu bwennina. Bwenjagala ennyambe emu. Agenda nendeeta omwana wa mukulu wange eka. Ankolerenga house girl okuba yali talina kyakola nga talina mulimu gwakola naye nsaba ne muleeta yange ankolerengako emirimu gyoti gyewaka. Nga house girl? Omwana wa mukulu wo ddala muli ba Luganda kuba yali talina kyakola ate nze nga ndaaga omukozi gwenyiza ate nga kuba nali musasula nga njagala musasula si bya bwereere ate nga omwana ngajja omwana mukujja ng'atuteseera nga ngamba buli akooye okukola bw'akooye okukola obwasigala ayagala kugenda nemugamba kale bw'oba okooye nemusasula buli kimu ekise buli kimu kyeyalya manda nenkimusasula nemugamba nti oliwagenda okukola ki okugenda naye obuzibu bwenfunyamu mukunja nti kati kindabikira okuba nti baawange Mwamisemakula yawasa omuwala oyo baawange akolera mu kikubo omuyita Mwamisemakula akola mulimu ki mu kikubo ayinayo edduuka mu kikubo naye kyenseddemu mukunja nga kirabika nti Mwamisemakula oyo yawasa omuwala oyo kuba Mwamisemakula yakyukira ddala kuba wano olumu ntasula waka bwate bwati naku kati alwawo kati okubeera ewaka ekyenjagala okumanya oba ddala kituufu Mwamisemakula yawasa omukazi oyo omuwala yaani omuwala ye Shamimu kati esimu gyompadde yaani ya Semakula ya Shamimu ya Shamimu kovyagala tubuuze kati gwe nayogerako naye nze just kyenjagala okumanya kimu kituufu Mwamisemakula yawasa Shamimu okka kyenjagala okumanya kale beerako ku simu tovaako halo nti beerako ku simu tovaako kale Halo? Walisebo? Oba esimu ye badde kyerimu ekikwakwaya? Simu yange ng'ebisede kati ompulira? Wangi? Kati mpulira? Gyebale. Wangi? Ono njogera ne Shamimu? Wangi sebo? Ono njogera ne Shamimu? Yes sebo. Kakati Mwamisemakula waali? Mwamisemakula? Wanisebo amwagala. Wanisebo amwagala? Mbadde mwetaaga. Wanisebo. Nebane kakati gwe buli mukwano gw'omumanyi. Anti sebo olina kusooka kunnyonnyola. Nange nenkuddamu. Bannange. Kakati olyanza okumpa essimu nkukubire ye mwenyini yampa essimu nti nkukubire ngwaba bwemba mwetaaga anti bakuyita ani gwamwetaaga nze Josefu wangi nze Josefu wangi sebo nze Josefu owawa sebo ye bannange ng'ombuuziza ebibuuzo bingi obadde omwagaza ati nyabo saagala ombuuza ebibuuzo bingi obadde omwagaza ati
bino byakuduuka eno mu kikuubo bintu byakuduuka nze nange kati noze ngenda bivaako nange mbiteke zisijja kutawaana nammwe nolwaki mumalako emirimu kubuuza omuntu ali onzize nonzize eri byakuduuka mu kikuubo oba mbivaako mbiveeko mumbuuza ebibuuzo byekasita bibye bikwata ku ye byakuduuka mu kikuubo kambiveeko tolomba bambi mukwano mbadde sikutegedde ate kakati sikutegedde naye kamukutwalire ssebo mbadde abadde ali mu kirabiro nga anaaba naye kamutwalire essimu ayogere naawe wuuno Alo. Sebo. Sebo. Je bali mwami Semakula. Sebo naje bali Sebo. Kakati. Ebintu ebyokuduuka tukole tutya. Bintu ki? Bannange sikwatumiza ebintu eno side z'omu kikuubo. Ono si mwami Semakula. Ezo ngamba sibitegeera. Oyinza otya okuba nga tobitegeera. Ono ngamba sibitegeera kwata kale sibyanzo ngamba sibitegeera. Shamimu. Ani Sebo? No baba wa munno oli ku ndobe sone mukunja wabba Semakula musajja wattu mufumbo mukazi wali eri abona wa baba wa munno oli ku ndobe sone mukunja. Tonsiruwalirako naawe nabba wa nnyoko. Kintabuli ky'omuziki ekisinga ku beat fama. Bannange. So girabye. Bamututte dda. Abuuza. Ono Semuwemba kutokuttaso. Omukyala bannanga akkirize y'omwami baamutwala dda abasimusimu bali kuweereza bamikwano nze ebyaddala abantu ba famire kati nedda sikyayinza kuleeta muntu wakati kyesembereza bazaalika mujje mu kiko ekirala manye nti oyo mujja wange naye omuntu wowe yennyini nakukola ekintu weekityo olabye nnyo mukwano amufandi kulukuliro dyemakinde muli babi nnyo abasajja kyakola egino eddoboozi lyekano katono omusajja ne mu kikuuta alinayo edduuka teri Masemberiza n'abakyala nankuwadde omukyala omwami yamuveeko bamutwala dda aliveeko basibise bidboni basazi monika mu bigino ebyangu bamututte dda mwami Semakula namba emu switaati emmera yirima tunda ewaka labirira abaana bo mwami Semakula waali yagala alikomawo si gwe basoose okuzzaako naye omwana yakufubuutukidde emabega mukwano olunyumya lutabaalo obitava mu makaago kyamani kyambadde alikosobola okwaleza basazi mwami